Kadama TV, kakati waluwa Bakadaama babagambye nti bo bagenda kubeera nga basibamu ebyanguwa badde e Uganda okusobola okubeera nga bagyayo sente zaabwe nga gavumenti tennazitwala. Bo bagamba sente zaabwe baziterekedde ebbanga era tebasobola kukkiriza gavumenti okubeera ng'etwala sente zaabwe, so basazeewo okusuulawo emirimu badde e Uganda bagyayo sente zaabwe. Kati nga tonnaba kusaza tiketi, tonnaba gamba nti noda Uganda, waliwo ebintu bye njagala musooke mwetegereze era muwulirize bulungi. Waliwo etteeka era National Payment Act eryayisibwa Parliament nga ligamba nti omuntu bw'obeera nga ssente ziri ku akawunti emyaka ebiri tojjayo toteekayo gavumenti yaddembe okweddiza ssente ezo. Emyaka ebiri nga toteekayo tojjayo, njagala muwulize ekintu ekyo, toteekayo tojjayo. Ne bagamba ne ku mobile money emyezi musanvu bw'oba toteekayo nga tojjayo. So kino kiri bwe kiti nti Kadaama yenna bw'oba ng'oli mu nsi z'Abawarabu nga oteekayo ssente ku akawunti eno, ssente ezo tezigenda kuggyibwayo. Bagamba omuntu atateekayo ng'era tajjayo, njagala mwetegeeza ekintu ekyo era mukiwulirize bulungi. Naye bw'oba ng'oli mu nsi ezo ez'Abawarabu n'obeera nga buli mwezi gumu oteekayo oba myezi ebiri ne ziba myezi mukaaga ng'oteekayo, bajja kubeera sente ezo tebagenda zibeera nga bazikuggyako. Ne ku mobile money yo bw'obeera ng'oteekayo buteesi, kubajjukira nti kakati Bakadaama, twogera ku Bakadaama Bazeeyo, mwe mbeera muteekayo buteesi, akawunti ebeera active. Kati bo bagamba akawunti ebeera inactive mu 2 years, omuntu kyoteekayo tojjayo, bagamba nti omuntu ono yalagawa. Kyo bagamba sente ezo babeera bagenda kuziggyayo bazikozese. Naye nga jjukira mubeeramu obulombolombo bulina okubeeramu, bayinza okugamba nti baziggyayo ate ono najja ate kibeera bwekiti ne bwekiti. Naye nga jjukira etteeka bwe liba liyise, yo paliyamenti eba eriyisizza. So bano ababaka be twasukumayo etteeka bye baakola ki? Liba liyisa. Kakati nzira ku kintu ekirala. Bw'obeera ng'oli Kadaama n'obeera nga waleka ssente, watunda ettaka lyo, n'obeera nga wagenda e Buwarabu n'ogamba kanzigyeko zino ssente, zino nzitereke, nga teziri ku fixed deposit account. Fixed deposit ze sente z'oteeka mu banka n'ogamba ezo sirijjayo ebbanga bweriti ne bweriti ne bweriti. Esente zonna ezibeera ku fixed deposit tebaziggyaako kuba already oba okoze endagaano ne banka nti zino ezange njagala zibeereyo. Naye bw'obeera ng'oli Kadaama, kuba waliwo Bakadaama ayinza okugenda ebweru naye ng'alinawo ka ploti ke k'atunze n'agamba nkaggyemu miliyoni zange 6 oba miliyoni 8 kangendeko ebweru, zino endala nzireke ku akawunti yange ndizisanga nga mazeeko contract. Njagala muwulirize akantu ako. Kati kitegeeza bw'obeera ssente ezo wazireka ku akawunti naye nga teri fixed deposit, ng'eri current oba ng'eri savings account, n'obeera nga toteekayo akawunti wagiggulawo n'ogirekeyo n'ogamba sente zange nziteere nga teri ku fixed deposit account, ssente ezo bajja okuggyayo. Kuba omuntu ayinza okugenda e Buwarabu n'agamba a contract yange weddeko emyaka 2 kankole renew, n'orenewinga n'okuba emyaka 3, 4, 5 waliwo n'abagenda mu 6, ezo ssente manyamye. Njagala mukafune bulungi nti bw'obeera nga tewazireka ku fixed, kuba fixed deposit kitegeeza nti ozireseeko, okoze endagaano ne banka era oyagala obeere ng'ofunako akasente ku fixed deposit account. Tekyo kintu mulina okubeera nga mukyetegereza. So Kadaama yenna bw'oba waleka eno ssente ku akawunti nga naye toteekako, nga wazireka eno Uganda n'ogamba bwe ndidda nzirisanga, awo omanya obuzibu kukoze ki bukutuukiridde. Katusooke tuwulizeeko amaloboozi ga Bakadaama bano n'aba boogera ku nsonga y'emu, naye nga mbagambye temweraliikira bw'oba ng'oteekayo ne bw'oba tojjayo ssente bajja zitwala. Okuggyako nga ssente wazireka eno Uganda, waliwo ne Bakadaama ng'agamba akawunti yange sikyagijjukira naye nalekako ssente. Akawunti tokyagijjukira, walekako ssente, omazeeyo emyaka 4, zezo ssente ze boogerako. Mobile money walekako ssente emyezi 7 eri nga teteekebwako tegibwako, ezo ssente ze boogerako. Kasooka tuwulize ne Bakadaama bano kiki bagamba. Ngebaako Mr. Kadaama TV, wasabye otya basabira oli bulungi? Se wonna kye mbuuza kye njagala okuntangaazaamu, waliwo ka audio ka video akatambula ak'okugyayo ssente z'abantu ku akawunti, naye nga kagamba ssente zaabo abamaze emyaka 2 nga ziri ku akawunti nga tebagyayo,
atenga tebongera ko chenja galo kumanya wo maze myaka ebiri ngo ngatoze njalo na yengo yongera ko sevinga ko zote zigenda kwatibwa ko banange batutasa bamu tuchali kubiyo yote tunatuka kutayo bagatu saze mu kitukala tundeyo tujayo sente batundeke banange sente tuzifunira ngo kuri batusasire. My name is Bakadaama Bazeeyo Uganda Kugyayo, one of my today over a card. As we roll the sun, we never need to tell you updates. To quite a land, you are not calling anyone. As we live in the Korean, the Smiley sent a zero account was the name of a squeeze of Smiley. But I have so very good in the one, but then it is simply Zara and the rest of the Munga, name covering the name. Zanisi, I'm not a choking upon it. The land will get up chain to a chair, naming a sense of saint. But I think that you give a minute of same, nor your minute of protect him, nor to look in the to what you quiver. You are no woman of government that we are going to call it. Oba gukoledde oba lime kusekerera ngabo walinya nyonyi wekolera bochi. Ebyo bagamba tuno katina kuzina bijambi yango batta abantu. Kati we munalya sente zaffe abaana ba Bakadaama bavubuka bajja kuva eno era okutta abantu kujja kuyitirira naffe tujja kuva wano tujja beeyambulira engoye. Obwamalaaya kayite bukyalina kye buli abaana bajja kweyongera okwonoonekera ddala kubanga kati omuntu otebereza ovudde eri ewammwe oseeno ng'otuuse ku mbeera kyokka otuseeno gy'ovudde ate obusente gy'oweereza mbu bagulidde. Wano mu mayumba tesobola kuterekamu sente. Okitegeera kyokka tuveeyo nga tukubiriza mu sente tuziteeke ku akawunti. Kyokka akawunti yennyini uyo alaga mbu obulongo tali mu kuvaayo nedda bange. Let's hope it's a joke. Naye bila nyokubira nti bituufu. Wano wetuli omuntu leero seka naye ku makya omusese ekawungeezi ky'omusese. Mukyanka ebintu like buli kimu kiriki temukwatagane ogenda okulaba osigadde na waweeru obusente katulogo obuterese mu nyumba oba onoozifuna nedda. Ne kati watusuubira nti sente oba ozitadde ku akawunti sobola okubeerayo obulungi nedda bambi batusaasire banaye tujogebwa tuvumibwa tetwebaka. Singa mubeerako ku mbigere byaffe singa mweteekako mbigere byaffe nga wetubonaabonendo bannange simanyi nakumanya era simanyi. Simanyi nakumanya omuntu n'akira ku makya n'akutuma kino. Leeta omunnyo, leeta kino oba tonaleeta, nti leeta kiri oba tonatuusa, kola kino oba tonakola kiri, leeta kiri nga lwaki tetulaluka. Mulowooza abaana abalaluka emitwe bo babeeranga bati. We run bad kubanga stress zeno n'okuma n'osaba Katonda n'ogamba nedda bannange. Katoolwa mutuleke tebazanyira ku sente zaffe bazanyira ku kintu ekirala ffe bya gavumenti tetubimanyi. Bakadaama Bazeeyo Uganda Kugyayo warahmatullahi wabarakatu banaye kasubira asuze bulungi we bali tuweereza we really appreciate nze siyama wano alaini banaye kati ate oba bino bye biki gogamba zino Bakadaama Bazeeyo fo tufuna obusente obutono kati omuntu oba oyina bukunganyiza mu banka mpolampola obeko kyewekolera fo tufuna obutono fe wewakinywa fo tukole nnyo fo tubonaabona banaye simanyi nakuboneka tugenda kukola tutya eno gye tuli gogamba zino tosaatambula na sente ku mubiri tosaatambula na sente ku mubiri banaye tubabeera bakyuka buli ssaawa banaye mulimu abalungi mulimu n'ababi naye nabye singa obungi bantu babi banaye mutalabi tukole tutya oddwiddo banaye gogamba zino Bakadaama TV tugenda kukola tutya tufuna sente ntono nga tutebeezaamu abaana abamu oba ofuna 900 ziba tezikyawera nno n'okuwera nga ffe wetukibala abaana abamu nti bakama baabwe katugeza olumufuna 900 kale bakama abo nti baba balina okuterekera 200 osindika 700 then eri ziba zituuka oba 600 bannange oteekeko ebyo ebyokusala busimanyi emisolo simanyi biki ye bannange tetusobola kutambula na sente ku mubiri kizibu nnyo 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 ng'era bwekiwulira ye bannange omuntu agenda kukola atya banaye Mr. Bakadaama TV nze okulagira bati oba ojjukira 2015 oba 2015 2016 sijjukira bulungi around there nze ekiro kyange ekyasooka nali ndi mu Crane Bank bino busimanyi bakyusa Crane Bank oba simanyi edde ku banka ki faabamu sente ezaffe twajja okudimanda engo okuva ebweru naye era tewali kyakolebwa tewali kyakanaye didn't get anything kubanga ngamba ngagenda ku branch gyewaggulirawo ki akawunti bw'ogendayo ntigenda ku main branch bw'ogenda ku main branch ntigayo ku eri gyewaggulirawo akawunti kwegamba bannange nze ate bino byo nedda bannange kino kyo kisusse tujja tambula bwereere tusigale Uganda nga tetukyakola kale mwana Bakadaama TV walikotaka kange ngiye mtukwasaganya mpolampola mwana Bakadaama TV nze ngamba gavumenti wache tuvira ku sente mwana Bakadaama TV banange mtukubire ku mulango ogwamaanyi gavumenti yetuvire ku sente bakamanti sente zimaze emyaka ebiri katulofu abajje tatumaze emyaka ebiri twakwatadde emyaka ebiri emirala kitegeezezo oba baatuwalana dda mwana Bakadaama TV banange mtukubire ku mulango gavumenti yetuvire ku sente y'omwana ali ebweru nze okola bukyanga bebintu ebyo nawungaga mungi batukuza nabakimbagamba nafiibwa naye nga sente zange zeziri okuntabula omuntu ali tusobola kuterekamu yadde n'ekikumi mwana Bakadaama nze mu nyumba mwembeera sisobola kutereka sente omukazi nakulakulaba nga mwina yemwaki ate ne bakuba omukala otava mu kisenge muno naye mubanga olina omuntu we Uganda gw'osindikira sente ng'ategeera n'omugamba nti owaayi ntikwete ngigiraako emitwalo abiri gange eriko mu bbanka zigiraako emitwalo kumi ginti eriko mu bbanka z'onaasangayo nzona omukyala gwakulaba ng'olina sente mu nyumba omusaala abatayagala kuwa omulala mwana Bakadaama tetubanaye gavumenti etuviire ku sente etuyambe buyambe kati oba si kyekyo batukolera ekintu kimu bawe ebbanka olukusa nti omuntu gweyateekayo owookubiri
wama sobo lakiyo seteze. Matukwalile kechi ya chintu, kwanza nageza kwa sindika yu mtu wuku iwe, nateka yunga bawa nwe, baga no bawa sende, mwese nateka zika kwa mtu wafute, kati ndi mfu, Gavumenti Ezitwala ndi mfu, etu wale zaba fu. Matulekele sende, zena unze doku kwa mtu na ruwida, na unga wanani, matulekele sende, tunatande kila kuchinga tukone, wenu tuliva kalu. Nzema ni kada mangu, nitaka sende kama kari kwa kaunti ya baga kwa ya nina mkumi yoko. Wapu damu kufuruma, wapu ya chene nize waka. Enu siri na yusende. Obela mdesi na wanituwa runga, vili tiwe jiunya. Ntani kitewu kutuka mbogu inza. Zesende zeme kumza. Nena zo ntangula na zo. Ntangula na zo. Kupati mani kitu chala chale yoko. Kule mlimaku wa televi ya huku wa televi sato. Ama niti siwa au. Na yenzi tema, nisi kazo nituwa levi yu wasa kutuka kwe kumza. Kwanga manyeri kwa kaunti ya nguye. Kwa zeo wanjaka kutam kufuruma nina yusende. Kati mchiba kwejitio, nukoma tuwa sazewa watu kumeza, nebaka kwegule. Bakirizo mtu kwenye sayo wukubili, batu kame tituwa wadu mwaka mulamba, o mtu kwa sayo wukubia kiyo sendezo. Zeki afune vyo kukwala, te walichakula, abazadi wafakali wachiribalie. Nebango kukwala sendezo zogona abunete. Emiake vili, nebogo teleka kumi kumi omwezi. Emiake vili, sendezo zizayo kukwa kutani kwa chakolo, tani kwa kate munga kubili. Batu kirizo mtu wukubili, zebawa ngeye mtu wukubili, ya gendeba mwesele, nebazi mumba. Batu kilize, omuto wakubili, anone sende, neko wakubili kumubanga, neko wakubawe chintu. Fena tetuli mkwanga, tujeke sende. Ila wakina kwa sende za wana, wali yewelu. Hala nabanji, natuwasa wala kutere kayo sende. Nza mkukuli, zama zima mwani kadama, omuto wajira mwani pasi na jamu nusurukuni. Kuruwa wanurumani, wanabaisa, na atituwala. Wata atuwali, zisinga kau, sende tambula na sumu kalenga. Natunga tunga tosa u, ula nasiba mchi watu, kwekowa mkalenga. Nengo usendo, umonya mwenye tasi kwa mituwa runga vili. Bana ya Gavumenti ya nifute kusele. Tuna hata nijawa. Ema yota hini mbasi. Katina hini wenge miyake ni yale hini. Ochikulite. Na kata mbila kemi yese nani mungu wa kutano. Sina la unamba mkazi ya kipangele. Sina la unamba mkazi ya kipangele. Kwa sende na zile kayo. Ezo kwa kaunti. Mwama ni baka. Kwa zingole nili ya wezi. Nenya mbile baka. Kwa mbuka nge vila sisi. Sola nini ya nangu. Maunga sini ya mbako. Kati wakudanga ni mkalu. Kwa nolosu atili kamu ya domwe zinoku. Etu nyambe ye chintu echi, chimu. Zeba nyambe ye chintu, chimu. Bakirize next yo, wenateka yu, bamwe sente. Bakirizo mtu wangu wopi, wenateka yu, bamwe sente zange. Zigeende balie, nani antivalide. Bambe sente zange, omutu wokubi. Nyendezi kwa zisekali yedari. Wachi ina gama njovanzi zate mchintu echi timwe nizisanga. Batu yambe kuyami. Bakirizo mtu wokubi ya jeyo sente. Wanze singu, wake teti ya mkari, sijirina. Sende zange, nalite seyo, ndeseyo, ngazicha kukwela yu, manisita kukwela yu paka. Sirina, teti ya mkari, kina gama ndiyo, wakendeba jiseyo sente. Batu yambi kuyambi. Bakirizo mtu wukubi ya genge. Bama agande nanyini sende yini ya antumi. Wana gala odiyo tuje ziba wa. Na yo kire kama nyantize hundi hundi nga bagaraba. Nina shona yiti nja kujiba we yangi. Oyaji tuwale mbanka. Bamwe sende zange. Ne tebatu wala sende za fila zireke. Bana angu mtu wukuma. Mungu milo msana. Mungu mila wichimu. Mungu mila wichimu. Mungu mila wichimu. Mungu mila kukusiwa. Ode wakanga sende zo wazitute. Mungu milo msana. Mungu mila wichimu. Mungu milo kuyovubi. Mungu mila kasawe nata yonale natanikira. Nze Gavumenti ene sobe desika wana kone Gavumenti ya kabiza na zika. Kwa jika tuwale sende zafe. Tukumi do msoro kwa wana mubanga. Omani ya sari ya mituwale ene ene kulaga wani. Nye kulaga exchange wewa denite. Makati ya wana wakujia mituwale nga mkaka nga kyoto jila wajukute. Nga wana wakula ze wezi simute. Ugeno kubale zika dao nga bali tenituwale nga msango wama. Nga nga tuma nga wezi zira ze. Eto tuki kumite. Kati neze kutele sera bazirie. Wana kwa tuvile kusente. Wape kusente. Wape kusente. Wana kuwa kusomundo woku ya jeo sende zafe. Wewe yuma angete ulako batindi. Manyati wendi dali dali mukalu. Mwale kada manasa yuka ngotusi za kwa waka wangogo. Nze nazi hide do mtima. No mtu wangu mnuma. Mburu wakutulika. Uba sezo wala kutelika sente wana. Ate mubanga tole kila ukusayo. Uchilawa. O mtu wangu mnuma kwa sente zane. Zema desu yanti mwendi za kwenye dali kila. Oba sije jomwa mikada na TV eh. Bakirize mweza de wangi mama wangi. Uchulide mama wangi. Eh? Nashona idede jibaraka. Bakwate sente zange bazimpe. Mama bwagenda mpanga na bagamba nti uno mwana wange nesinene national ID yino kyosa kumwa sente. Banga national ID yange beri kuti tenzi za mama. Bwali bamba ni kamama kwali. Bakwate national ID yange bachikoze sira we mama wange sente. Government chebe tukolera. Ku mama ngita ina katibaliza kwa access ngo kuje sente. Omuntu ayina kwa access ngo kuje sente wo kubiriye pa wange. Uchulide. Mama no mwana wange bashutse ne bagenda tashaka kwa sente eso. Lwena basi ndika yo bwaso kababa gama ngumbani nakuba ngafude. Simaje ndabafuna lukuzo kuba ku police. Simaje ndabafuna balu kuba mukwalo. Ikaka santi mfude. Batuwe sente za fe. Batuwe sente za fe. Banga zikuwate sente za fe. Zizuwa bantu wetu sindi se. Zikuwate sente zizuwa bantu wezi sindi se. Wana tukole lecho. Katipi wama nize wana tuwa lizaba fu. Nefa bantu wabala mbatuwe sente za fe. Jetu li tulibala mtu patikana. Tupatikana.